mugende babaliye baba witwisi mbambi laba laba supervisor binali mulinga kota yimana banyaso teliyo witwisi akonda chigere anti bazonga nyo likasira abira yitorola bwati kakati ugendo chuo itakachama namba ndimba ilo chuo metali mba wana chuo na wana wafa kumbi bambi chafa chinga bula bumbuyini kasiro buo kono mtu bambi buma la ambala yo waitress ila mamununi nuna ya yana wanano liku chitofu uruna yoku vikeno ni msiro waka ana chinga na mkazi ya yeru sizeni wano pate mumbi mzigo miseo ngo wewe taunga hanuna mazo kumbi vya waka la amba ndi walinga ndi wali angeli uruku watene nomba chako na biru waka aji ato kwa kubagana kumwangu da inakana bie nomba kulako wana wakulako atala ino kumbo mbuza ilo chitofu anakana anti twin one ya kumeli kano ya kumfiga bayayi na kama tola ya tula anti mziko vya andeta bamba bichupuli bubo gila mazima kasuma mwade namba ulambo kazi ulambo tele de atia kuri yo de yomara msiri atia kuri yo de kuma mbubo gila mazima wakombo kuchara mwakala size yo kata kukala mwakasaka kuna utego mbali wama kala gaino utego mwamu nga mtu ula wakula mtu ula gaino beja kata kukasa watu de wakulu weka tinoka kuli ya kubija kazuji noka teka msente notuko katwala de kaka nina hako enro Nole mwaka hami tuleke. Wako mulifika ina uwe gambira. Omshalo mtina ina waka siza. Mtina liyo kwe gata. Uyo mwana. Walo wa sigilo mwamu mwrafu. Uyo kwe mwuna mwuri. Kumulia. Nga sigi ya dala. Awo mwrimu. Afisi ya so mwasubi ya kalina. Iwa nanga mbuka. Umuraba. Alami ya danga adizimu ya kumbeye. Kumulia. Nikeba ka buno bugere tutundo twa chama tubere katwe kati zine chigele bo chile to bika ka biko banga achabike sho kero baba no kakala kati bili no dano no na kubbe no de no ka pasa kanya no no na kubbe no chuka bulu nji nyo no ka kwa no na bona kulya ka gambonzi to manyo ka sawa ya kumbo katuka Kani media Uganda. Sebo. Cheshiriwo. Understood. Komedi wa Mariachi nezo mulavye. Mayi ngambi ka ka clip ke mbansosa. Muganda wa. Ata bantu lyo ke mbaleti le Kani media anga asusu lenso. Tulina Gloria Bugi. Zendoza. Yandi badde muganda wa MC Mariachi. Ate wati. Kwa MC Mariachi bintu singa byasinga okwogera. Ndaba anga biconnectinga nebya Gloria Bugi. Kumbeda yenseno yeriwe eri mukutambula. Banange tudemu mazima. Ebeli ya Gloria Bugi akimaide eri mali yachi byayo geddeko. Tudemu mazima. Fenna tuli basajja. Kintu bakazi kyagenda wala. Ekisooka mu byonna abakazi tubagalako ebintu bingi. Kyekisooka. Buli musajja ali yakola sente ng'azikola. Fena tukola sente kuba bulungi. Nogenda okweka nga ekituzikoza. Tuzikozesa kulya na kwana bakazi. Kusaidi ya abazi. Kwa buli omayagala kuba bulungi. Sicho. Inecho gamba teriyo bakola sente mpe ya lindi ya kwana bakazi. Kakati kankubuze gwe. Gwe ngeda kubuza jone exclusive. Gwe chechikoza sente. Kuba bulungi. Kuba bulungi. Omuntu alio bulungi ya berati. Omuntu alio bulungi. Katika bino yaffe ya bulijjo nga byotandikirako okwebatist ng'obirina kyekyo omuzeeyo akapolitiko kalinayo kati kankubulire fenna tukolerera sex mu nsi eno tokireeze nnyo ate nti akankujjire
gwokolo kuba obulungi obulungi webuliwa kuzimba nyumba omalo zimbe nyumba kugenda kulya kyoyagala kakati kandire kusaidi ye nyumba bozimbe nyumba mumbera yonna oyagala otekemo omuki omukazi boteka mu mukazi olowooza ki kola family situka kulowooza ki kyecho it is all about sexy kiche kireta abana okay media wali abana be bakubamu amazi obuzine babazaala era sexy yaleta ki yaleta family obutufu abasajja natunulide glory ya bugi nga ndaba tasobola butamala osente za abasajja Kampala kala toba gwenobo bango oli mulimi oli Masaka nola bakugulori ya bugi omwana ali nebe ne abana obo bakoze saji okutuka ku level yokuba nti nali mu myaka egyo naye ngebere bikyali mutuwe kudagala professor mu bijja wammwe walai nage natunudde nengamba glory ya bugi ono yandindisa studio ya Ten Media Emengo Kampala opposite such a primary school bewalika studio kange nenda tunide glory ya bugi nenda bidadalanga omusajja business yeso okugwawo mu lunaku olujokoledde emyaka etaano singa kuyita for indo photoshoot ani bwe glory ya bugi ati mnafe jenja oche tuyine wafu ofuka kila haya ndi aka feeling kabula mula na photographer mtu wala nedda baba limba ba photographer ba manche ba agala yasi befebe tukube bifana nyimbe bata manche ba agala buli kikazi ekijja kikulekere namba buli kikazi of course namba ni na 10 wano na ate we mini business nza kizibo sange namba yo muwala nga mukwaji nga kiraya nti wanga photographer ba photographer mbawaye basi kiba kyedi client kuba nti ne yakwegwanyiza naye omuntu ali professional nganze nze ne wonegwanyizanga obadde mukazi nga uzeli client wangu era nkukumira mu mbeera ya friendship how are you and I care about you I check on you but we can't go far into any doors close in doors no okitegeera Jonathan exclusive kitegeera muganda naye oza kyekisingo kyamulaba wala bano ne batuwa obuntu obwo obuntu obwo omanyi ensangi zino tulina enjala ate abaana bababuuliridde kitono okitegeera kino ekintu kitandikira wajja wakulira abaana mukyalo eyo abasinga balina kale si bonna naye bave waabwe nga bateeketeeke nga no mulimu abawala muneeno ng'omuwala okuva obuvi ewaabwe alina pulogulaamu era ne bazadde be bagitegeerako kakati mulimu abawala nga bakuze mu mbeera mbi ey'enjala ekikwakozesa abaana abo sente kwagala nnyo sente oluusi balina sente zibamala naye beegomba bye batasobola banaika mbagambe tulina kukola nga bwe tugumiikiriza gw'oba osuubira nti nogenda kujja ku leve etali yiyo oyagala ogibeeramu my friend ogenda kukola glory bugi kyeyakoze nawe otuwe sigamba nti no glory bugi kyeyakoze ekituufu mu butuufu si kituufu nojja kwesanga nga percentage y'abawala abasinga singa okwata n'omudiisa mu layini ya sente because ayinamu obuzibuzi ogenda kwesanga abaana abo ekibakozesa sente Ken Media abantu bagambe esangibwawa Ken Media is a big studio located in Mengo opposite such a primary school kukatale Mengo awo waliwo ekikubo kiddako Mutesa oba wakava kukatale boti ngodde wakaliga waliwo ekidda ku Mutesa kiti kyokwatanga wakaweta woti waliwo akasomero kati akasomero ako akata such a primary school waliwo ka building cafe tuli ku floor ya esooka ddala Ken Media Production jukira nti nno ngenda bamba wa exclusive ku sente ne ku bakyala nina bwino mungi ku bakyala abalenzi tuli hated bannange tujja tujja